badeba ina pati kibiche katomi owa minister giri pati Kenya bali baseka badeba genda ilaba nabu bagudde mwencho kwe kuna bakomyewo ni bajjawan babadde wanu maziga mawanga me defu jeno katumba wa mara mujje mulabe ekiri ku lugudo olugudo lwakolebwa teruli mu hubs mututere mu hubs olugudo balukola flat bazze muine okuona nga bavudde agulunga baduka nga bakire no manga ku beach kati batuusa wano oyo abadde avuga ya black efunye accident nakulakingira waneno nga wedde ayisiza oli wakulakinze nasanga emmoka yalo ku boom ebadde pakinze ebbali ng'eri mu supplyinga bintu byayo ku lunaku olwaleero ennaku z'omwezi 13 mu mwezi ogwokuna 2024 zibadde essaawa 9 n'eddakiika 3 ez'akawungeezi era poliisi ey'ekisubi yafunyeeyo akabenje akabaddemu emmotoka eya Toyota Rimion UBH 582 S eno nga ebaddemu abaana ab'essomero ab'e Buganda Royal Institute abaana 6 era n'omugoba waayo naye abadde muyizi ow'e Buganda Royal Institute era kigambibwa nti bano babadde ku kkubo erye Garuga Road nga kubaddeko n'emmotoka eya drone era nga mmotoka zonna azibadde ku misinde nga zidduka n'emmotoka eyagudde mu kabenje ya Toyota Rimion neyagala okubanga eyisa ate ng'eyisiza awabi ennyo mu kkoona ebadde mbi ennyo era mu maaso kwe kusanga emmotoka eya Fuso ekubaddeko sodas nga era nga epakinze ku kkubo era ono omugoba weno eya Toyota Rimion n'alemererwa eyo emmotoka era kwe kuyingiramu eno Fuso era abantu bana ne bafiirawo ababiri nabo ne bakoseddwa bubi ennyo era bano abafudde batwaliddwa mu kabafu Mulago City Mochale ate ne bano balala babiri bano ne batwaliddwa mu ddwaliro ery'e Kisubi Hospital era emmotoka zino zonna zimadze okubanga zitwaliddwa ku poliisi ey'e Kisubi ate nga n'okunoonyereza okweyongerayo mu maaso okuzuula ddala ekyaviiriddeko kano akabenje kugenda mu maaso. Kibinyonyini ddala tubasasiddeko bannaffe emyoyo gya